Nkulamu siza na te, gowe na mpuliteza wano kuyuganda atraji mumekwesese jendi nyo ngabuli jo. Maze okubiranga muganda wange nesala embulugunya. Embulugunya. Maze okubiranga maze sala era maze okuyiwai chikopi cholu kambwe. Esawa, wetogerida esawa zino muganda wange tuli Uganda sawa zili nyanda chika abidi muemu ezo kumachia. Unakudu wakusatu, Julai, enakuzo mwezi sato. Mumekwesese, mwendi nyo natudeda era. Mumbozi za fe, ezigenda okubeera ezawamu, mumbozi ya fe n'emu, naye nga mulimu emboozi eziwererako ddala, tugenda kulaba muganda wange abataka engeri gye basitudde okugenda okulaba Kabaka. Ate, era, omusaala, okusinziira mu ku Minisita Anite, agamba nti omusaala mu Paalamenti ba MP, bafuna mungi baali badde omusaala bagukendeezaako. So nga ate era, munongo osiriza, jibaga lukura, mpajeti, okusinzira kukumulugunya kwa jenu msebe ni, nabaga lukua approvinga, jenu msebe ni biyagala, batereze mu, mpajeti pili, abili mwena, abili mwetano, muganda wange erete de, okube iranga, baji wa, abampi, naba wanvu kupala menti, abasirikari. Anita among, nga speaker wa parliament, achare mede kunti, mparlamenti timuli nguzi, teba angamu, era, Maganda wa kikunsonga yemu, ya Anita Among mkwe wakana, eri deputy RCC. Anderson Burora, onubamu kute iranga, insonga ya mkwasiza Maganda wangi ya cyber harassment. Kuda kumutimba gano, buatio na atandika wakubi iranga, alumba gana speaker Among, kubiye mguzi. Kitibe chanowe, manange na chuja kujibwa e Uganda, chigadua u. Katanga, musangu gugu kutiwa, muganda wange mwale Katanga, na muandu, bwatyo na ye, achawele nemba, nemi sangu, tugenda kuba tubitunda mbyo na okutwaliza amu nga bobi ulide au. Wabudate wera bida, Haji Haruna omusomi weduwa, eri gwewe na aline bizibu evyenja ulo, mubye mfuna, mubufumbo, mubulamu obulalabu na obwensi, engeri munange gyosomoze bwamu, Haji Haruna, Kyecho kudibwamu mukubire ko kusimuze ngabwozira bawo asangibwa bulumaji wali kulwe jinja kakati muganda wange abataka batano gwe batyo basitudedda okugenda okulaba Kabaka bageze dokubiranga bamulaba oluvannyuma lokubiranga Kabaka aweereza obuganda obubaka bayasinzidde e Namibia ku mutimbagano fenna munnange bwetu tyo twabuulidde era bana Uganda ne babaka ebibuuzo bingi bibeebuuza waliwo ne yanga mitere sudde boozi lya Kabaka nina okuba nti yakute ebifaananyi naye yanzo bibdi fani babikwatanga ebifaananyi ddala ddala byebyo hii naye kagamba anyway buli mukiragamu bumanyiri bwe tetumanyi yabikutti oba abaani obaani bobe ddagamba nti tu twasitula twagenda kiregera beyagenda nabo kakati munnange abataka abakulu abebika batano bano basitudde ne boolekera eggwanga erya Namibia eno bannanga gye bagenda okusisinkanira Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri abasitudde kuliko munnange Eriya Luwasi Lwomwa ono akulira ekika ky'endiga Yusuf Mbiro za Nkya Makubuya Owefumbe Deus Cheyune Mawesano, ono nga muganda wange, yowechika, echa ngari, kasirie, mbuge iramula. Chadondu, ono wechika, eche mvuma, ne sheba, chibirike, kakande, kasujia, ono nga yowechika, eche ngeye. Abataka, bagende de mwenyonyi, eya Ethiopian Airways, eno yasitudde ku ssaawa. Manana ezekiro makiro ekyakeseza olunaku olwokubiri eno munnange gye bagenda okuva okwolekera Namibia eranga bagenda kutuukira ku kisaawe ekya Windhoek ekya Windhoek abataka nga tebanda situla bebatyo basose munnange kukyalirako omutaka Daniel Nadduli Kibale mu makage agasangibwa ennaka kukuba
sanga mu district eyiwa kiso enaku kukuba akafubo katutte esaba nga tano nga tikakiriziddwamu bannamawulire era ensonda munange zategeezezza nti Nadduli Kibaale yakwasizza abataka ebbaluwa n'obubaka obulala babutwalire Ssaabasajja Kabaka era n'abasibirira entanda batambule bulungi. Diriisa Wasajja eyakiikiridde Ssaabalangira Godfrey Musanje ku bugenyi ewa Kibaale yagambye nti mu kusooka abataka bonna baali baakugenda e Namibia kyokka munnange olw'embeera eteebeereka olwo munnange ne balondako bataano bokka. Wasajja yagambye nti abataka nga bakomyewo bagenda kusisinkana ab'ebika ebirala babannyonnyole bye baafunye Namibia. Minisita w'ebyamawulire okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka Israel Kazibwe Akitooke yatutegeezezza nti yabadde talinaawo ky'amaanyi ku ky'okugenda kw'abataka e Namibia okulaba Ssaabasajja nga talinaawo ky'amaanyi nnyo kyayinza kubeera ng'atutegeeza era nga bwe biri bwe tubiwulira bwe biri talina nnyo ky'ayongerako. Ekyabataka okwerondamu abamu bagende balabe Ssaabasajja baakituukako mu lukiiko lwabwe olwatuulanga May enda kujumiza 2324 e Bulange Mmengo. Bwe tugenda ku Palamenti munnange Minister wa State for Finance in charge of Investment and Privatization Honorable Evelyn Anite ono nno munnange bw'atyo akujumulanga eri gavumenti okubanga ekitunulamu mu ky'okukendeeza ku musaala okuba mbe ba Palamenti kola kifiiriza kubanga baamugaana okumulonda teriyamanyi naye nga ye agamba nti ssente zino zaali badde zikendeezebwa kubanga zino ze zibaleetera okubeera nga buli omu alwana kubanga ayingira Palamenti. Olwo ne twesanga nga tufunye abantu ab'ekyobogwe mu Palamenti era ye agamba nti nno kino kireetedde abantu abatalina mirimu okubeera nga baagala nnyo era nga bakikolerera nnyo okuyingira Palamenti n'omululu gwonna kwegamba abasuubuzi baba businessmen batwala omukisa guno okugenda okwekolera ku ssente kubanga balaba zabwerere ne bw'otuuka eno webaka bwebase ndaba gye Museveni yagamba n'abeebaka obwebase nabo balyokka ebyo basingira ddala ye basinga okwetaaga mu Palamenti. Kati Anite ono nga yali ku mimba wa Palamenti owa Koboko Municipality era nga Ayume ye yamu kunkumula omukono mu kibya ujukira katambi yako nga agenzo ukugira eri abalonzi nga bamugoba genda atwale ryo bupale bwo mukazi wattu abese fusine bamukwata mpola mpola ne bamukunganya kugamba nga tasobola na kwekompoze nga kuvaawo kubanga abantu bamulangira nnyo genda genda na ichi yakola nga bamaze okubeera nga bamugoba nangamba mumpambi olensi zange mumpe ebitanda byange binaba wa malwaliro Ayuma abibawe kakati muganda wange ono ye yali abakiikirira abakoboko municipality mu Parliament ey'omwenda n'ey'ekkumi komande yagambye nti omulimu guno ogw'okukiika mu Parliament gufuuse munnange ekyettunzi eri abo bonna ab'omululu abaluvu era nga ekibatwalayo si kukiikirira byetaago by'abantu bandowooza z'abantu bibali ku mitima wabula bagendayo kwekolera kasente. Kakati olwo munnange Anite n'akuba omulanga eri gavumenti nti erina okubeera nga ekendeza ku musaala ogw'ababaka ba Palamenti. Kitegeeza nti kakati olwo abantu bokka abo abalina eggwanga lyabwe ku mutima abaali badde baagala okubeera nga bakiikirira abantu baabwe okuzimba eggwanga lyabwe bebo bokka abayinza okwagala okugenda mu Palamenti ne bano abalala abanoonya obunoonya ssente kitegeeza nti bajja kunoonya ewalala nti kubanga kati ssente zifuuse ekisikiriza eri abakozi ba business era Parliament nefuuka business house singo musala omusaala kitegeeza tujja kuba tufuna ba MP abajja okuweereza abantu servant leadership. Minister Anite bino byonna okubeera nga abyogerako kyesinzidde ku mbeera eri mu Parliament ey'obuli bw'enguzi
enguze fumbe kede mupara menti okubula nkanya sente zo miwo musoro nga anita amangu muganda wange afukide egwanga akayinja mungato nebanne era anita nagamba najukira abantu nabagamba bannaka abanyumize yuka story nze wenasoko genda mupara menti na ine miaka abiri mwena joka joka natuke yu ningamba bannange banunga bafuna sente musala nga kugwasu kakwaluguwa milo ni abiri mwanaana miyo na abiri mwanaana soka atenga jenari nkwalira nari mfuna sede zita wele ya dinaka kade jenari nkwalira ku media center Uganda media center tisede zeli ya funa zaiti zwele ya dinaka kade na ye muganda wangebamu simbe miyo ni abiri mwanaana na agamba na kubida bawe simu na mkubida baby hani taba sede ziba mpade banange nze nkwalimu uchi nagamba na ye olukubante ya family business bwatu yatandikira okubira nga akola investments era nagulawo amakoliro yensonga kyalina amakoliro kati manji alina amakoliro era yasinga hotel esinga obunene mu Northern Uganda aniti yakagawala bwatyo ate era nga n'obujulizi bazenga babutuwa bwereru mujjukira bulungi nnyo kale kwegamba mu mbeera efaanaganako bwetyo nga tukitegedde nti parliament yafuuka business house era mumbera yemu abampi n'abawanvu bamaze dokubera bayiridwa ku parliament onako lwajjo babaye ku parliament antijukira anti already yenu Museveni nga key player kubanga ti eno parliament ye kati olwo ayagala bamalirize appropriation bill iranga okusinzira ku budget biri abiri mwena biri abiri mwetano okuwakanyizibwa okuliwo ne sente okubeera nti nno ate oba oliawo ababaka zebaali baateeka ku bintu ebirala abamu be banyumyako abo obuwumbi 75 obwali buteekeddwa ku entities ez'enjawulo nga ministry ya finance temanyi era munnange amaze okubeera ng'ategeera ku kino bw'atyo n'akulubuuta ebbaluwa nga ajolekeza eri speaker Anita Among n'amugamba tagenda kubeera ng'ateeka omukono ku appropriation bill ng'amaze okubeera ng'akitegeera nti waliwo ebitaakwatagana bulungi nnyo mu ngabanya ya ssente mu sectors ez'enjawulo n'agamba nti nedda waliwo banakigwanyizi era abagifuula business kubanga eri business house kale munnange financial year yatandise ku Monday July nga lumu era bwe batyo ne bayita ababaka bukubirire bajje bakakase nti bamaliriza bill eno okwewala ebizibu ebiyinza okubeera nga biddirira kubanga waliwo okutya nti oboolyawo ebiri e Kenya biyinza ate okubeera nga bibbulukukira mu Uganda olw'ebintu ng'ebyo kubanga byonna muganda bange bitandikira mu paalamenti bannayuganda ogenda okulaba nga bagamba kakati kyenva mutubigiko omusolo omunene kubanga olaba Museveni ebyo abitiira ddala era olw'ensonga eyo bwe batyo nga balina okubeera nga bayungula abampi n'abawanvu SFC okubeera nga beebulungulula paalamenti wamu n'okubeera nga enkulungu oba junction zonna ezeetolodda okumpi zirina okubanga ziriko abasirikale wali ku Nile Avenue roundabout National Theatre main gate eya parliament awo wonna muganda wange wabadde muganda wange wabembedde naye nga parliament bwetyo bwekomyewo okubeera nga etuula basobola okubeera nga batunuulira enkyukakyuko ba changes mu 2024-2025 budget appropriation bill nga Jenu Museveni bwayagala kibe Speaker Among tanaba kubeera nga asse omukono mu kukkiriza nti ddala mu parliament mulimu obuli bw'enguzi obw'amaanyi era bwe yabadde ayogerako eri ababaka ba parliament newankubadde nga ali mu kattu mu kubeera nga ye champion oba yakulira obubbi n'obuli bw'enguzi mu parliament agambye nti tewali bubbi jukira nti weeks bbiri eziyise mabega yali lwengo n'awagira ababaka nga agamba nti yali mabega waabwe kubanga ye talabira ddala nti waliwo obubbi bwonna nga be babavunaana
ni wankubadenga ya kiliza kubanga ya gambi enti bono sibubi ya gama sibubi kubanga enti umwana wa mwe wabanga alina chafu nyo mwenye kugwafu nyo nagia nagabana kuna mwe hata ukaba kabichi tewalibu zibu abida innocent kubanga azina agabana kuna mwe ilabu watu mnangi ya magambi ya kusizo ulimi na agamba honorable members, can you shut up? Shut up, please. There is a presumption of innocence. You cannot say somebody is a thief. Kuchitegira. Temusubula kugamba atinu. Banu, babi, kubanga. Oboli yao. Baba funa anabuwe magi. Muganda wangi. Katispeaker. Okusinzira kubya yogera. Alebi kanti ate. Omusajja Jeni Museveni eyamusuubiza okubeera nti nno amubakinga ayinza okubanga ate kuba Jeni Museveni tategeerekeka era alinga kamiliyoni tategeerekeka kubanga yejjukira nti omwezi oguwedde bwe yali awa State of the Nation Address yafutegeeza n'atugamba nti waliwo akakundi ake vumbulidwa okubeera nga kalya enguzi ate emyaka ejiwerera ddala mu parliament abaddenga jabimanyi yako era n'agamba nti ministry ya finance ba officials wamu ne ba accounting officers bakikola babbi babba ssente era bakyangakyanga ebintu mu budget amongi yagamba nti teriwo corruption tewaliwo bubbi tewali buli bwanguzi mu parliament teri kakati nga Jeni Museveni amaze okwogera ebyo byonna nga amaze okutukakasa kubanga jjukira nti kino Museveni okuvaayo okukyogera nze nga Uganda Atalaji nga nkiraba nti oboolyawo ye tenakyakukola ng'alaba ekyamungu kyamuswaza nnyo kati ng'alina okuvaayo na kino akyasi ye kennyini yabaasookera ddala kubanga yakimanya nti abaana bagenda kukibutula n'agamba nti kati kini kiseera kyakukola bano kambagiri era naye mu kubawaayo kwegamba ng'alinga yali agala okubasonyiwa tebatubaleke kubanga omwana bwagira osobola okumuwa omukisa n'akola kinaatereeza naye ababaka ne bagamba nedda babaabye kakati ababaka basatu mu parliament bwe batu ne bayitibwa criminal investigation department wali ekibuli mu Kampala era oluvannyuma bwe batebatwala kira police division a police nitulabanga baaza amaka gaabwe oluvannyuma ne babatwala Luzira mu nkomyo speaker Anita Among bwatyo ye agamba teri buli bwanguzi mu parliament era bino byonna byonna okubyogera ng'amaze okubyogera jjukira ali mu kubyogera naye ate ababaka ba parliament ababeererako ddala bali babega wa mitayimbwa ku nsonga y'emu ya buli bwanguzi esaawa eno we twogerera nti Yusuf Mutembuli wa Bunyoli East sisi Namuju owe Rwengo district bwe batyo batwaliddwa mu High Court okubeera nga basomerwa emisango bakyali Luzira ate Paul Akamba Busiki East Michael Mawanda wa Igara East ne Mudimi wa Makuyu wa Elgon County bano nti oboolyawo bayinza okuba wa bail oba okubeera nga babatwala mu kkooti ensukkulumu okubeera nga bwe batyo ate basomerwa emisango kakati abasatu bano Namuju wamu ne Akamba okusinziira ku misango ku charge sheet bano muganda wange kigambibwa okuba nti basaba ebitundu 2 ku buli 10 ku budget ya Uganda Human Rights Commission nga bazisaba akulira Human Rights Commission ono nga simulala ye Mariam Wangadia budget ya 2024-2025 tiatu wako kitundu 2 ku buli 10 bwati muganda wange Wangadia ate kukakananga ebintu ta tabiasiza waje no Museveni baba tumunange ne balugwamu nebirala bingi nnyo ikwata ku nsonga eyo eyo kubera nti bana babadde bakana kugamba makubera nga bayisa budget bwe batyo babadde bayinenge gibakikolamu ebbanga liweredde ddala nga bagamba tugira bwetu ti mututemerako bwetu ti tugira bwetu ti mututemerako bwetu ti era nga Museveni abimanyi bulungi nnyo naye abaddenga asirika kugamba nti okutya
ndi abaana bayinza okujja ate exhibition enkambwe ennyo ne bagenda baasa ebintu ng'ebyo yino Museveni ng'ate talina kyakola alina okuwagira abantu be ali munnange ne kirabika nti okuwagira kuleka kumutamye kugenda kumutama n'asalawo abaweeyo nga talina kyakukola n'agamba nu katubaleke tubasaddaaki newankubadde ng'abantu bo bagamba nti ebyo munnange byakwekwasa era mu balindi bagenda kumawo 226 kubanga Anita Among yakakasa nti Namuju agamba abantu bwerwengo nti omwana wammwe temumuvanga mu 226 kiba kitegeeza nti already babeera bamaze kubeera nga babiteesaako nti katulina kola bwe tuti oba bwe tuti just kukyamuukiriza bantu naye ng'ekituufu tetulina muntu gwe tusuula lw'ebyo kubanga ke kantu kaffe kye kitubeezaawo nga system nguzi na bubbi ku nsonga y'emu y'obubbi Deputy RDC ono nga yagobwa yino Museveni yamugoba oluvannyuma lw'okubeera nti nno yali alaga nti ate avumirira ekintu mwalya ekyenguzi mujjukire expo ya Parliament, Uganda Parliament Expo ey'okwanika obuli bw'enguzi n'obubbi obuli mu Parliament bwato Deputy RCC owa Rubaga Division wali mu Kampala Anderson Buruda yagobwa oluvannyuma lw'okubeera nti personal secretary Haji Yunus Kakande ewa Museveni yali amugambye yetondere Anita Among basi kyekyo agobwe ku mulimu n'asalawo kyajja kumwetondera kale kagobwe era bwato n'agobwa ku mulimu kubanga yali atandise okubeera nga ayanika obuziina kati muganda wange Bulola ono mu kugaana okubeera nga yeetondera Anita Among n'agobwa yabadde atadde obubaka ku mukutu gwe gwa X ng'agamba nti ennyumba ye yeetoloddwa abampi n'abawanvu era n'akakasa bino byonna mu kukwatibwa era nekikakasibwa nti emisango gyaliko gya cyber harassment okusinziira ku poliisi era mu bino byonna aba CID wali ekibulibwa bagamba nti tebalina kye bakimanyiko okuleka nti Parliament erina poliisi yaayo yeyakwasaganyiza ensonga eno byabwe biveeyo mu Parliament oluvannyuma lw'okubeera nti nno Anita Among ndowooza ng'abiraba omusajja amuli bubi kuba kati yafuuka activist full time activist bwatyo abeera ku mutimbagano n'avumirira obuli bw'enguzi neyajjukira nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa Bulola ono mulaba nti gye bujja maaso awo tugenda mu kalulu ka 226 oyinza okwesanga nga alina kifo ky'azze okwesimbako awo naye ekyebuuzibwa nti singa abantu babeera babikiddwa akatambala ku maaso katugeze ne bamuwa nga bonna Kampala bwe bamanyi anaabeera wankyukakyuka oba kwongera kintu mu maaso naye ng'ekituufu kyekiriwo nti olwedi bagenda kubeera nga bamuvunaana emisango egya cyber harassment gy'emisango egimuvunaanibwa okusinziira munnange ku poliisi nga bwe batutegeeza ekitebe ekya Norway wano mu Kampala muganda wange ekyo kyo kimaze okubeera nga kiggalwawo embassy yaabwe wano mu Uganda omwezi guno gwennyininnyini tesimattuka kubeera nga nziguli bino twabyogerako emabegaka awo kubanga nti wano embassy yaffe wano Uganda yebadde ekola Burundi Rwanda nga bakozesa wano naye kati bano bwe batukakasa nti bagenda kuggalawo era nga bagamba nti tekiri kukubeera nti nno Uganda bagyesonyiye bagenda kusigala nga bakyateekamu ssente okuyamba abakyala okuyamba abantu abankuseere newaliwo ne gye babadde bateeka ssente mu buyambi naye nti olw'obuweereza obulungi be batyo basazeewo nti ekitebe ekyawano mu Uganda bakiggalewo newakubadde nga abantu bagamba nti kino kikwatagana na bisiyaga si nsonga yonna wawala bisiyaga kati oli muganda wange bano bagamba nedda nti eyo si y'ensonga oba oli awo
ndulukubanga bati bali tetika elibisi kubaga amadini mu China nayo ekitebe kyabwe bakigadde ekisangibwa mu Gwanzu China kubanga tebali nawo obuli awo kibitaza kiwanvu nnyo ku nsonga eyo eyokubeera nga balina ebiti byendowooza mu Uganda, China n'ewalala nti basobola okubeera nti oba olyawo bakozesa ate ebitebe ebirala okubeera nga batuusa obuweereza bwe babadde baweereza oba batuukiriza mu nsi ezo. Ate batugendako mu kkooti Male Katanga munnange bwe batyo baamwetisa omutwala mu kkooti ng'ali mu kagaali k'abalema era bw'atyo ne yeegaana ebyokutta eyali bbaawe mukyalo ono Male Katanga namwandu we yali businessman Henry Katanga bw'atyo yeegaanye ebyokubeera nti muganda wange ye yamutta. Omusango gwabeere nemba nagwo era nga guno guli mu kkooti ensukkulumu wano mu Kampala. Mukyala Katanga ono muganda wange bwe batyo yeetikkiddwa n'atwalibwa mu kkooti era nga abasirikale abakyala be bamuyambako era byonna munnange byatutte eddakiika eziwerako kubanga yabadde alina obuzibu obw'okubeera nti ate amagulu kwegamba okugatambuza obugakyusa kwegamba gonna nga gazitowa alaga nti mulwadde ebyaddala. Miss Katanga bw'atyo yazuulibwa nti oboolyawo obulamu bwe okusinziira kubiriwo nti tebutambula bulungi nnyo era nga yafuna ebisago ebiwirako ddala ku mutwe November nga 2023 era onaku olwo nyini nyini bawe Henry Katanga lwe yasangibwa nga mufu mu kisenge kyabwe ababiri mu maka gaabwe munnange bali ku Chwatu Road Mbuya. Kakati omukyalo ono bamulongoseza emirundi esatu okusinziira ku baluwa z'abasawo era nga mu kusooka okubeera nti alabikako mu kkooti omutwe gwe gwali gusibiddwako bandeji naye olunaku olwasembyeyo okubeera nga ajja mu kkooti jjuuzi wano olunaku mulwokka emabega ate abadde ayambadde ekitambaalo okulaga nti kakati biri tebikyaliwo wankubadde nga era bamutambuliza mu kagaali k'abalema. Kakati Isaac Muwata omulamuzi bw'atyo n'amusomera emisango egiwererako ddala era mukyalo ono muganda wange nga ayambadde masiki ye bulungi nnyo nga bwe kyalinga mu biseera bya COVID n'akakasa nti kituufu emisango ngiwulidde ne ngitegeera naye sigizzangako babalabe ababiri Patricia Kankwanzi wamu ne Martha Nkwanzi nabo emisango ne bagyegaana egy'okubeera nti baabuza obujulizi obwali bwadde bukozesebwa mu musango gw'okutta kitaabwe. Abayambi b'ewaka omuyambi George Amanyire wamu ne Nurse Charles Otai nabo munnange ne bagyegaana kubanga bano kigambibwa okuba nti bavunaanibwa okuba nti baabuza obujulizi baayambako okubuza obujulizi. Kakati Muwata nga ye mulamuzi owa Criminal Division of the High Court bw'atyo agamba nti bagenda kuba bafuna avuunula mu lutuulo oluvannyuma lwa Miss Amanyire kubeera ng'agamba yaagala nga oli avuluga ekituulo bulungi nnyo kubanga ye lulimi lwasinga okubeera ng'ategeera tali kwa nswinswi wammwe kubeera nga bamugamba by'atategeera. Mujjukira nabanyumizaako wano omukyalo omu yagenda mu ddwaliro nga mulwadde wa musujja Nathan Uganda eyo bamukebera namugamba oli positive genda wali bakuwa eddagala kati ye kigambo positive yategeera nti HIV ki positive era bw'atyo muganda wange n'akwatirawo akatwa n'agamba seeteekera mukenenya kanfe. Kakati munnange omusango guno bwe gutyo gwakamala emyezi munaana era nti mu kwagala okubeera nga beeyimirirwa
kubanga ba emirundi ebiri nga batekayo okweyimirirwa kusaba okweyimirirwa naye nga kkooti egaana era nga bino byonna bibadde bigenda mu maaso nga bannamawulire bwe batyo tebabakkiriza kubeera nga babaawo kale tugamba tubifuna era mu ngeri yaffe newankubadde nga waliwo oba oliawo bye batayagala bibeere nga ate tubimanya naye tubimanya geego nno munnaage gensobodde okubeera nga nkufunirayo naku olwaleero nga bina bagamba nti mukutu kwaffe kukyalina obuzibu tulemu okugulongoosa mpolampola tujja kugulongoosa era gujja kuddamu guweereze mu full swing kinnawadda mukama abakuume nange ankuume mweraba.